zina mataka ana njira mbale na ye mbale siye wafe tuliba na Kenya mama wafe ya kwake ya tulaga chika mama wafe ya kwabili munana simanyi cha muta mama wafe ya tuleka bana munana na banga ababiri kumi leke mbale ujo tukutuke mbale mbale ukuja mama wafe ya soka na tuzala bana basatu ya tuzala bana basatu waluo neighbor umu yali avira mbale mchalo nga avira Kenya kati yo neighbor yajanga mchale wa jaja mu Christmas nga agenda bali kumpi ajana ala mama we kati yo neighbor yo mama wake na mkwansa fe abasatu ne batulete Kenya ne batujje Kenya na batulete ambale jaja wake yatusanyukira nyo na atulira bwe yatulera twali tuchali awo era yo mukazi era nadamu naleta abana balira balala bameka babiri yali era Christmas akati jaja wake teyazala mwana mlala yazala mama wangu muyeka tulina kojja tulina amu akati jaja wake yali mufumbo yali afungwa woyo omwami nga bakoze ebintu mwami we nafuna omukyalo mwana amugamba omukazi takola ki tazala mugenda ne bagoba jaja wange bagoba jaja wange n'ava mu mbeera jaja wake nafuna atandika okutulugunya bwe yatutulugunya yankuba kubanga yankuba katono nfe ne nzirika nalimi yaka munana ne bamukwata ne bamutwala ku polisi bamutwala ku polisi tebatuza tebanziza ye waka naiba yatandika kunkuuma naiba bwe yankuuma ne bagenda bajjayo n'abalala bali ababiri ne bituubeera mu baneiba abalala ab'enjawulo buli muntu yatwalako munu nabali ababiri nga babaleese bo babalekedde jjajja kubanga baali tebamanyi luki lugisu nga bamanyi oluswayiri lwokka tubeerawo ne tubeerawo twabeera mu baneiba tugenda okuwulira mbu bamu afaafugero 2008 tetumanyi kyaki yafa kubanga basanga mu nyumba afiiridde mu nyumba kakati oyo neiba abakenya gyabulya jjajja waffe nti muwala we akoze ki afudde omulese empisa abantu bagye bamutwale mu ddwaliro jjajja waffe yatunda mbuzi nagenda n'alaba mulambo gwa maama wange naye jjajja waffe yatulimba mbu baazika maama waffe ne ffe tetusuubira nti baakola ki baazika kubanga oyo neiba yali agezaako kyogera naye yali amanyi nti ndi muto sikola ki sibiwulira naye olwabaayo kyamuke tetwamanyi byonna obyogere mbu obisuubiramu ya taata anti yeyice kaakati taata teyatulaga kubanga teyatulaga taata ffe yasindikanga busindisi baganda baffe okuva Kenya kati bwe yafa jjajja amala kuziika maama afa akomawo akomawo n'abaana abasatu nga yono ye bebi gwe baali bayonsa ne bamuleeta ne tubeera naye tetwatandika okubeera naye kuba yali bebi oba myezi gyali munaana oba gyali mukaaga saamanya nange we nfunira neiba ab'e Kampala nga ngamba ndinayo neiba wange ayagala omuki omukozi nga nzija ntandika okubeerawo oyo neiba we nga ngamba ngenda kuwanga emitwalo esatu enasooka okukola yasalako omwezi gwange ogwasu yagamba ye transport we eyanzigya embaale kakati omwezi ogwokubiri n'agulirako niigiina omusaala gwange naŋŋamba era naguzeeko ki engoye ogwaddako naiba oli yanzigya embaale naŋŋamba toddamu kuwa omwana oyo ki sente zisigadde tandika ozimpengenze nfunire batoobe ki engoye kubanga nabalese emukyalo tebalina lugoye olani agamba ono yanzijja mu kyalo neiba we waffe ku kyalo agamba sente bazimuwe bazimuwe nga asindikire jjajja waffe agulire batoobange ki engoye namala mwaka mulamba nga siraba kaakati ngenda kutandika okubulidinga bino eby'ekikyala nali siina kyakukozesa nali siina kintu kyonna nakwata omufaliso gwani ogwa bboosi wange nga nsala kubanga nabirabangako mukyalo bakola ki babikozesa ng'akola ki nga mbikozesa kati we nakwata omufaliso bboosi yansalako sente yajja n'anvuma n'ankuba oluyi n'enkono omuto ku ki ku kabada naŋŋamba naye gwe oli musiri waawo atategeera omufaliso ki gwe bakwata ne beepaadinga naŋŋamba gw'otegeera bulungi mugamba anti nsaba kunsonyiwa kuba badde sikola ki sibimanyi naŋŋamba lwaki tewaŋŋambye lwaki tewagenze wa anti wo n'akuwa sente zo n'ogula ki paadisi kati nga nze paadisi gwaŋŋamba sibimanyi nti paadisi
nga nkola ki nga nziruka nga ngenda woli anti wange oli gwe mmanyi nali muyita jjajja kubanga ayita mama aza ayita jjajja nga azaala mama nti baaba kakati nga ngenda mugamba jjajja nkubuulire nasaze omukiso gwa boosi wange naye boosi agambye agenda kusala mu ki omusaala ko ye ngenda genda ngambe boosi wo bambi aleko kikola tumwetondere oye kaayo boosi oba ye yajja n'amugamba naye mumuli basiru kwata omukozi w'omutwali kwata muganda w'omutwali kubanga nze sikolagana kintu ekisirusiru ekitategeeranga kino ng'amugamba kale musonywete mu mwezi gumeka mwezi gumu yagamba ngenda mmala myezi esatu nga takola ki tansasula kubanga olw'embeera natunuli okudda mu kyalo embeera ebadde mu kyalo nagamba andisala emyezi gyonna gy'okola ki gy'owulira gy'oyagala naye sigenda kuddayo mu kyalo njagala ngule nti nasuubiza bato bange nti omu ngenda mugulira nte omulala mugulira embuzi atandika okulunda tugule poloti ne ngamba anti nsaba kunsonyiwa kakati anti yakola ki n'ansonyiwa mu kunsonyiwa bbaawe kumbe baali bateeseza n'ono jjajja wange nze saamanya mwami oli w'oyo boosi wange gwe nali nkolera yalina ekisa n'akwata emitwalo etaano n'aginkwekera n'agamba nkubuulire muwala tambula oveewo togenda kusasula ssente baategedde ewamwe nti muli baki muli banaku tebagenda kuddamu kusasula wadde n'ekikumi baolo ye nga gamba tambula oveewo ng'amanyi oyina gyonadda nga ŋŋamba ddayo ewammwe kubanga nali kufunidde ewalala omulimu naye sibimanyi nnyo nze ndi mwami nkola ki nkoma w'ekiro amugamba naye ankonzirewa nga ŋŋamba sooka ogende ewammwe kati olwo n'ampa ennamba y'essimu n'aŋŋamba nja kukubirako bwe mba nfunye omulimu nja kukubira nkole ki okomewo kakati nalinawo neibaawo ne mukwasa emitwalo etaano nga boosi wange bwe yagimpa neŋŋenda nemuwa ne mugamba nsaba kuntwalako mu kibuga gye walinyira mmotoka ziddawa ewaffe embaala neiba teyakola bubi yantwala saamanya transport yanzija okuva kwaviisi paka mbale paka gundi Kampala mu tawuni yampa gumu kanaana n'aŋŋamba nkusasulidde baasi kumbe baasi ebiseera bye yali agumu kitundu gumu ssatu awo waiwai ezidde embaali nampa gumu kanaana enatuuka mbaali mutawuni nagulako kiro ya sukaali n'omugaati gumu n'ettaano ne nzikozesa okuva wano paka budaagiri ne nsigazaamu enkumi ssatu bwe natuuka ewaka jjajja yaŋŋamba tusonyise okulaba jjajja we twamala nnaku bbiri ng'ogwo omugaati ne sukaali biweddewo n'akola ki n'aneefuulira ng'agamba gwe wagenda kukola kati okomye okukola ki wano eno n'otulimba mbu wagenda kukola ssente tonna ne ssente zokoze ki z'oliise kati n'angoba ne nsulako wa neibo okumala nnaku bbiri kati neibo yali aba Kenya ng'alina muwala wali eno Kampala n'agamba ngenda kusindika muwala wange n'abaana mukago ogende okole ki obamulerere ne nzijja nitandika okulera abaana nga bwe nfumba n'omunaanansi bwe nfumba kasooli bwe ntambuza n'agamba ngenda kumpi emitwalo esatu kitundu si byange boosi wange nkolera boosi wange omunaanansi nina ogufumba ngutwale ku dduuka gy'akola ki gy'akolera kasooli ndina okumufumba mmutambuza muyunda seeri ebwayise omwo mumbaawo ng'ambeerawo paka myezi mukaaga nfuna neiva omwaŋŋamba muwala gwe oli mukozi bambi oyagala okukola naye nze badde ndina omulimu n'omuntu ayagala okumukolera agenda kuwanga emitwalo emeka omusanvu ŋŋamba anti temuna esente zinaakakolayo ku myezi mukaaga nsaba kumpaayo baŋŋambye nti jjajja wange muki mulwadde yaŋŋamba naye gwe totegeera bulungi oba otegeera lwakumeka gwe n'akwata ono gwe nali nkolera n'aŋŋamba waŋŋamba lumu nti sente zo nzikwate lumu nkole ki nzikuwe kakati ssaawa zine nokola otya okuneefuulira oŋŋambe nti nzikuwe jjajjawo mulwadde nze siinaawo ssente namugamba anti jjajja wange muli nnyo tali bulungi nga mulimba ampeeko ko ssente enkole ki nveewo nga mpa emitwalo musanvu jjukira engeri gye sitaasomako ennamba gye nalina wandiika mu kyalo mulimu ennamba gye nalina wandiika ki enfu kati ssente nazisindika ne zigenda ewalala okuddamu okubira jjajja essimu yaŋŋamba toddamu otumanyiira kubeera ng'otulimbanga otugamba otusindikira ssente tekuziraba naŋŋamba mba kusindika nze kennyini emitwalo musanvu teginaba kutuuka yaŋŋamba nze sinazirabako
Nasindi kawalala. Kati omchalo ina mpwala na ngamba. Nina kumpange mtu alu msambe. Natuke uwe. Matambu zanga kasori. Era. Kasori yekagwe na kumba nganga. Natambu zanga nabana bana. Nokufumbira abani wakamere. Nokufumba kasori. Mutambu za kubanga na mugamba. Nse kasori nsobola okufumba. Kubanga na waka stoma abangi. Benjo gira nabu. Najia kulianga kasori. Ngamba kale te wali mzi. Katibali nina kulumu na li ndambu za kasori. Ngamba za uyo mchala miezi usafi. Uyo mchala uyo yandi itanansa anga. Ngankwa tamataya ngamba nyavu. Mwachi. Bada nze manyu wadayo dewa mu mchala. Wangambo jeje umu wadu dayo mchala. Okole rani. Nemu gamba okole ra mama gundi. Kwa yetu gende mwusa sule transportu wangu vina kola ki. Vina kute kama ya kujia mchala. Nga ngamba kati nne mugamba anti nsaba kumusonyiwa sagala kuddayo mu kyalo nga ngamba olina okuddayo batu wali muno okunsasula ezange kati nze nali sagala kuddayo mu kyalo ne mutwala wa boss wange ono boss wange gwe nali nkolera kati we namutuusa boss wange yaneekweka kubanga oli yali mukwano gwe yansigula obusubuzi wa mukwano gwe kakati oli omukyala ngamba nja kudda enkya waba taliyo konze kale se nyabo. Nangamba ngenda basi wamwe na musa sui transport wangu na gambe mwabu umwa. Baku banzi ya kujie mchali wamo vama nyenzi. Tebama nyono. Agenda siwa wameka. Agenda kusiba anze mbu asibe na ono yansi bia. E boss. Kakati ono mchala na atia na kwa te mtuwa lumisambu. Misambu imirunde evili na ampa vje mtuwa lukumenena. Omwezo ugumunga tagulina. Nangamba tambo. Olokole de banga liyekana. Miezi esatu na ampa ako miezi evili. Yampa kukusente zitegele kekako. Kuminebili. Jani tuwa lukuminena. Na ngamba tambulu mvire. Nza bagina kusirua nuwelele. Toda muna kukola chi. Ukuma njira. Nye mugamba. Kati nzirewa. Na ngamba tambulu ugende kugambi bagenda kusirua. Nde simanyi wa mwe. Atewa kungambi olinebi zivu. Oliwa vizivu genda wa mwe. Nye mugamba anti nzirewa. Sina wakuda. Na ngamba tambulu ugende. Na ipo umuna li ntambula nga sindu gwe wangi mukavira kagurini. Na gamba muwala. Kati odayo mchani mgamba anti nenda. Mwanga nali free. Nga njogere vizibu vyange because echi. Evi ntambuza. Nti baganda vange mama afi ya tu salati ya tula gachika nze mama nze tata. Today kema vigana jivuna tuka. Uto wa soma kukusoma kukona kona kona. Na soma koni yiko mamu pifri ni ingo manyeri echale. Okufuna ekyokulya ndina okulera abaana bali eri abansembeza. Balina okugenda balime ndina okusitula abaana baawe. Gwe mukulu. Ewaffe nze mukulu. Nze mukulu. Naye mu famire abo abatusendasenda abaatutwalanga. Twalina okulera abaana baawe. Then batwagale ate batuwe kitukola ki ekyokulya. Kakati we bampe mtuwa ukumi nena na ibo muna ngambu mkandi. Na ngamba nubu yumba wangu walibu mtuwa lesatu yesatu. Mwala wangu vada ya galu mkozi ukolachi. Okumuta ambulize mmeru. So okuta ambulize mmeru. Kupanga nalino mutimu ukolachi. Okuwa galu ukola. Na ngambi yukumi satu satu bulimwezi jie mtuwa lo muinda. Obozi tereka buru unji ne mugamba yinyabu. Na ngamba kwa temyeze satu ukolachi. Ojimpe. Ne mugamba ze sente mekaje mtuwa lo muinda. Na yenzi na kwa chenkwa lukumi nena ni njimu kwa sajio. Na yene yeru ondela kwezize balance na kola chi na muziriza. Katibu yanziriza balance na ngamba katikola chi okola chi. Kuhuli ya chua ya gani. Na mpa chikapeti ya ina chikapeti chikadbe. Nesuka na ngamba weba. Enkera lwa ya gamba mwala wenitandi kukola. Walimu kwa mimi. Ngatuta ambuze mire mwoteri wa yuse. Bwena kola ni mkola ni mkola. Nempeza Christmas, nizira kwa mchalo ndaviko vani, batu vani. Nizira yu mchalo, sanga mto wangu ni wame nyokuchi, yukuburu. Na mugamba vani kati mkozi nchia. Ngawe chalo baganda baganda uvabu na wabu. Na utagina na baganda uvabu. Baganda uvakola chi, bakufwa. Gamba gamba, karito wali vizi. Mwole baba kuchoku gambe. Anti bala vanzi kati nyeride, mboba limumbere itachiri etarichi. Tali mnongi, atenga baba alangira. Embale jetukulide, bagisi waba sale embale. Abana abalenzi wakulira muri jalo oyo omuntu. Na mkuza na afuko, msaji wabatuse kumusale embale.
Oge omusalira mu lujjo olw'okemba kitegeeza n'omuwa ettaka. Kati baalaba nga babubuse ne bagamba bano abaana bagenda kukola ki? Twefuulira mu maaso. Kitegeeza baali banna okutuuka ekiseera bakole ki? Babagobaganye. Nendeetako abasatu. Bwe naleeta abasatu ne mbeera nabo. Kati eno mu woteeri gye nali nkolera emmere eno bakasitoma gye baabasigazzaako ku masowaani. Nalimba nga boosi wange nti ntwalira ki? Embwa. Naye nga ndeetera bano baki? Baganda bange. Emmere ya bakasitoma gye baliddeko. Gye baliddeko eno gye bayiwa. Nagikungaanyanga. Ne ngireetera bano baki? Bano batu bange ne bagirya. Obutabeerawo kati zino 1,300 zino ndina n'ogulako omugaati gwa 1,200 gwaba n'okulya ekyeggulo. Eyo emmere gye babaleese n'obbagamba gye muno okulya paka lwe naakola ki? Bwe naaba nkomyewo. Kati boosi wange yatuuka ekiseera n'anzuula n'akitegeera nti eno emmere gye ndeeta ndeetera baani? Bantu. Sigireetera kubanga emu yasigalanga mu mazzi kati bano abawala be nali nkolanga nabo baakikolanga kasonso nga bagiyibwa mu mazzi. Kati ne gye babaye mu mazzi nga balaba sikola ki? Sigitwala. Babagamba inandudde. Eno emmere eri mu mazzi nga sigiotwala, otwala eno eri fresh. Embwa tesosola. Erya buli mmere yonna. Lwaki? Amagumba ogalika. Ebifi by'ennyama by'okola ki? Byoggyamu. Embwa ki eri ebintu weebityo? Ne mpita boosi wange bwe yakizuula ne mmugamba. Boosi wange nampa sseppiki mmeka? Nampa sseppiki 2. Ne ntandika okubeera. Babe wakati bakizuula ngamba emmere gye baleetera ya customer. Jjukira bato tebabimanyi bo balya buli ate nga omanyi ekyalo ng'okyalimu ekyalo. Olya buli. Kaakati ne boosi wange nampa ku sseppiki 2 kati twali tukolera mu mawoteeri binene by'amasowaani ezitali zaffe era metali yaffe oba ogibbye n'enzibayo masowaani zaali 4 ne nziteeka mu nsawo yange. Boosi wange teyantegeera ne nzireeta ne nziteeka ewaka. Baganda bange ne ngulayo kasigiri ka nusu 8 mbagamba ntandike okufumbangayo emmere. Kati olwo ntegedde nti banzudde emmere ensowaza okukola ki? Okuleeta ewaka. Kati ono anzirako omufunira omulimu gwa busigaalo atandika okukola ki? Okukola. Yamala emyezi ansingako emyaka 2 gyokka. Ye yansinga. Nze musingako. Nze nina 2-4 nange nama 2-5 yali na 2-2. Kaakati nga agenda mu mawusigaalo nga mala emyezi 6 nga tebakola ki? Tebamusasula nga bamugobaganya. Jjukira nange kennyini nkya kugenda wa boosi we. Nga nange nkya kugenda wa boosi we mugambe munnaye lwaki ogobaganyiza ani muganda wange. Nze kimwe nalaba nga anyirira saafaayo obusigadde nti oba afunye ensimbi oba takoze eki? Oba takafunye. Twali tuliawo era neighbor omu n'addamu n'agamba oyo muganda wa asobola kukola. Namuwaniro ne mugamba muganda wange asobola bulungi nnyo amanye ennaku ne mubuulira kubanga nali free. Ne mugamba ffe tuli banaku tulwe tuti tuli bamulekwa anti ajja kusobola kubanga njagala antegulekwa omugugu ki? Oguli ewaka. Ng'amutwala ne bambi yamusasula nga kasente ke. Ne buli ke yamusasulanga yakanteresanga. Ono mutima wange anzirako. Kati wanteresanga nga nange eno bwe nkola ki? Bwe nkola. Kati nsigaza bano abalenzi ababiri. Kati omulenzi omulala mufunira omudala gwa capati ng'atandika okukola nga mbagamba banereka aboolezera ebintu ne mutamusasula kasamuwa ki ekyokulya. Nga nzija mbulya muganda wange nti guno omulimu ogulaba gwa mutwe. Tunuuli yateekayo obwongo bw'okola ekikuba okimanyi tuli banaku. Teekayo obwongo okole tusibeko nnyo tukukolera omuki omudaala gwa capati. Teekayo. Muganda wange eri akatandika okukola bulungi yamanya nnaku ye. Bakozi banne kubanga boosi we yali amwesize jjukira akyalimu ekyalo kingi yakwata ssente banne ne bamwefuulya ne bamuggako 1,600. Yali ndi awo boosi we ng'amugobye ate ng'amugambye akwate 1,600 akole ki? Agamuddize. Ningamba kati banange nkoze 1,600 kapito woli boosi we ne nkwata ku zange n'enkola ki? Ne nzimuwa nga tukyali mu kayumba kali ak'emitwalo 3.